Gyali ayi Mukama Katonda, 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 gwe omutonzi w'eggulu n'ensi, gwe nabamba eyabamba ensi eno, eyagamba ensi ebeewo n'ebaawo okuva ku lubereberye lwayo. Ayi Mukama Katonda, gwe yatundira ensi eno ku lusozi Walusi, okuviira ddala mu nnombe, bw'otyo Buwanuka, bw'otyo Mirinzi, bw'otyo paka Mayembe ga Mbogo n'okutuuka we tuvudde mu mbuga y'omwana wo Ssebamala Musooke Walusinsi, ng'oyo mwana we gwe wakwasa ensi eno okuva ku lweruye lw'ensi eno eyavaamu ebintu byonna, ebisolo, ebinyonyi, ebyewalula na buli kintu kyonna. Nga nze Muddwa Ssaalongo Sseggujja Musisi ekisaawe ekirimu evvu kimanyiwa nnyini kyo. Ndi musajja Muganda neddira Njovu akabbiro nvubu. Ndi mwana w'omusiigewo Kyabangi kabonawo mu nsozi zino eza Walusi. Mukama wange nga nze n'omuzzukulu ono Nakibinge omulwanyammuli ng'ali ne Nnaalongo we naani Nakate Nambi Nassolo Nassanga ng'ali ne lubuga we Anassuuna nga ye Mumbejja Mbugiriza. Omukwasa amafumu gano mbwa Nakibinge omulwanyammuli era efuna ne Nakibinge. Nakibinge nkukwasa effumu lino otulwanirire otaase Obuganda, otulwanirire oggyewo emmundu, kuba tewali bufuzi bwa mmundu, tewali bukulembeze bwa mmundu, wabula bajjajaffe babeeranga mu bifo byonna basinza ne basaba Mukama Katonda n'abawa bye baagala. Nakati bwe tubeere, muggyewo emmundu, muggyewo obufuzi obw'emmundu, mutuwe emirembe mu nsi muno, muze obwakabaka obwali okuva ku lubereberye nga bwe bwa Nnaalongo Nnaalongo Nattimba Magobwe, bwe bwa Nnaalongo Namusoke ne Musoke, bwa Nnaalongo Bakiwanuka Nnaabwanuka, oba Namirembe oba Nagaddi oba Nansiko oba Nakimu oba Nagaddya. Jjajja mukama wange mukwasa effumu lino mulangira Nakibinge nga ze ntabaazo zo era ojja kutabaalanga nazo okutuusa mirembe gituddire mutwe byonna mutuukize byonna nga bwe byagala ku nsi. Bwana Katikkiro, olunaku olw'eggulo nnakusabye oyige okuwuliziganya n'Abaganda. Olekere awo okwegoba n'Abaganda era olekere awo okuwaanyisiganya ebisongovu nabo. Omuganda bw'ajja n'akubuuza amayitire ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, manya nti abeera abuuzizza omuntu omutuufu aba takumanyidde kubanga ye ggwe eyateekebwawo ng'omuzindaalo oguwa abakopi ebifa embuga. Kakati omukopi ali mu kukugamba nti nnakoma okulaba ku Ssaabasajja Kabaka akabanga kayise kyokka ate era nga nnamulaba tali mu mbeera nnungi naye amawulire ge nnasembyeyo okufuna gankanze nnyo mbadde nkusaba kumbuulira ku bikwata kabaka wange ggwe n'ojja. Baakula olumanyiiro, baakula olugezigezi, baakula obutalina mpisa. Kaakati bambuuzanga baani ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, nga Ssaabasajja Kabaka alina abaana be, nga Ssaabasajja Kabaka alina mukyala we, nga Ssaabasajja Kabaka alina baganda be ne bannyina, nga Ssaabasajja Kabaka alina bajjajja be ne bazzukulu be. Mumumbuuzaako nga baani? Mayiga, bw'oba olina obuvumu obubuuza Abaganda nti mumbuuzanga baani ku bulamu bwa Kabaka, waalisoose n'obannyonnyola gwawo w'otudde otuddewo ng'ani? Kuba nze nandirowoozezza nti Katikkiro ye yalibadde olutindo oluyunga Obuganda ku lulyo olulangira oba oluyunga olulyo olulangira olufuzi lw'Obwakabaka bwa Buganda ku Buganda bwonna obwawamu nga mwe mutwaliddwa omukopi, era ye ggwe eyalondebwa nga representative w'abakopi eri embuga nga kikuvunaanyizibwako okuggya amawulire embuga ogaleete mu bakopi whether malungi oba mabi, ng'ate era ggwe alina okuggya amawulire mu bakopi ogatwala embuga. Kaakati essaawa eno obuuza Abaganda abakubuuza nti mumbuuza nga baani, nga tonnababuuza mumbuuza nga baani, gwe sooka obannyonnyole gwe ekyo ekifo mw'otudde otuddemu ng'ani mw'otayagala kubeera questionable. mw'otayagala kukwokyeza kajoji wa bibuuzo, kubanga nandirowoozezza nti Omuganda okubuuza Katikkiro we amayitire ku Kabaka we tekabeera kamanyiiro, wabula abeera amutisse buvunaanyizibwa bwa mirimu gye ng'era ayise mu makubo amatuufu mu kubanja Kabaka we, kubanga ono gwe baamuteerawo ng'olutindo olumutuusa eri ffenna abakopi. Situgenda kusala lutindo olwo kugenda Mmengo kumanya bifaayo, ate era n'ab'Emmengo tebagenda kusala lutindo luno kujja mu bakopi. Kyebava baafunawo mediator, nga mediator oyo yabeera Katikkiro, okuggira Ssaabasajja amawulire agafa mu bakopi agamutwalire, ate era okujja amawulire eri Ssaabasajja Kabaka agaleete mu bakopi. Essaawa eno musajja mukulu ali mu kubuuza nti ombuuza ngaani? Gy'okoma okubuuza ombuuza ngaani, nange ŋŋenda kukubuuza bwana Katikkiro, gwawe otuddewo ngaani? Ekikulu, statement gye wakoze yansanyudde, oba gye mukola bulijjo. Kabaka alina abaana be, Kabaka alina mukyala we, Kabaka alina baganda be ne bannyina, Kabaka alina bajjajja be ne bazzukulu be, Kabaka alina bassenga be. Kaakati oyo abuuza ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka ambuuza ngaani? Oba okireese bulungi singa wagaye Mutebi alina abaana be, Mutebi alina mukyala we, Mutebi alina baganda be ne bannyina, Mutebi alina bajjajja be ne bazzukulu be, gattako bassenga be, then awo waalibadde otumezza okutubuuza nti mumbuuza ngaani. Naye bw'omuleeta nga Ssaabasajja Kabaka, tavunaanyizibwa ku famire emu, wabula bw'omuleeta nga Ssaabasajja Kabaka, avunaanyizibwa ku ffe ffenna Abaganda. Era y'ensonga lwaki mu kifo ky'obwakatikkiro tateekawo mulangira oba mumbejja, ateekawo mukopi munnaffe asobole okutubuulira ebifa embuga. Singa yali tayagala tumanye ebifa embuga n'ebifa ku bulamu bwe, yalitaddewo muganda we oyo gw'otujuliriza, yalitaddewo mwannyina oyo gw'otujuliriza, yalitaddewo omwana w'ejjunja oyo gw'otujuliriza, yalitaddewo bajjajjaabe abo b'otujuliriza, yalitaddewo omuntu yenna amulinako olugaana. Naye gwe walisose ne weebuza lwaki ateekawo nze omukopi, kulaga nti si wa famire emu, wabula wa Buganda yonna. N'oluvannyuma mu kuba owa Buganda yonna, ono gw'ataddewo kyabuvunaanyizibwa okutuusiza obubaka bwonna eri Obuganda, okutuusa obubaka ku mawulire gonna agakwata ku Ssaabasajja eri Obuganda bwonna, ng'era yalina okujja amawulire okuva eno mu Buganda agatwale embuga agategeeze Ssaabasajja Kabaka. Owange, ekyo ekifo mwoli tebaakutungiramu kitungire, bwe olaba nga kikulemeredde kyamuke. Ekyo ekifo mwoli tebaakubajjiramu bubajjizi, bw'olaba nga kikulemeredde kyamuke. Omuganda ali mu kubanja Ssaabasajja Kabaka we, omujuliriza abalangira n'abambejja ne mukyala we. Gwe weebuuze, mu byafaayo bya Buganda waliyo omukopi eyali asse Kabaka, oba waliwo omukopi eyali awambye Kabaka n'atuula ku Nnamulondo? Mbadde mmanyi nti abalangira be bettanga okuva edda n'edda, nti ono Ssekabaka Kimera yakuba Ssekabaka gundi, ye n'atuula, nga naye yali muganda we, oba yali mwana wa taatawo muto, oba yali mwana wani. Kitegeeza nti okusinziira ku byafaayo n'ebyayita, ffe abakopi tetulina bulabe eri Ssaabasajja Kabaka, tukuuma mukuumi. Naye ate abo bonjuliriza abooluganda lwe, abaana b'eŋŋoma, ate era y'ensonga lwaki tuli beeraliikirivu. Kaŋŋambe, Ssaabasajja Kabaka yaweebwa obutwa, olowooza nze omukopi nabumusanzaawo? Mutera okugamba nti waliwo abatujjira information awo Emmengo batabuletabule Obuganda. Gwe sooka weebuuze nti abatujjirawo beddira njovu, beddira nvubu, oba balangira n'abambejja? Katugambe nti weekiri bagitujjirayo ng'era esaanyaawo Buganda nga bwe mugamba, mwalisoose ne mwebuuza baani abagitufulumizaayo? Beeba abantu be bamu b'ojuliriza. Mayiga, njagala okukutegeeza nti Omuganda tatamiira nga tanywedde, oba tatagala nga tanywedde. Omuganda buli lwalaba omukka mu bbanga, kimuvunaanyizibwako okunoonya omuliro we guli, oba kimukakatako okukimanya nti ewali omukka tewabula muliro. Kaakati ssebo, ebyo ebyokwekwasa byo, Kabaka alina abaana, baani amuganya abeere nabo? Ani abamugobyeko? Kabaka alina mukyala we, Kabaka alina ab'eŋŋanda ze. Kabaka tetubanja Mutebi taata wa Ssambogo, tetubanja. Mutebi taata wa Ssemakookiro, tetubanja Mutebi muganda wa Nakibingi, tubanja Kabaka wa Buganda. Oba Abaganda essaawa eno bali mu kubanja Kabaka wa Buganda. Abo b'ojuliriza tebamatalinga, kubanga ne mu byafaayo abo bennyini b'ojuliriza be bazzenga basaanyaawo bakabaka. N'okulaga ggwe obulaza Omuganda nti ombuuza ngaani, gwe sooka omunnyonnyole omukulembera ngaani, era ggwe awo wootudde otuddewo ngaani? Totuddeewo ku lwa Muganda kuweereza Muganda. Era ggwe olowooza nsonga ki eriba ey'omuzinzi ennyo mu Buganda ng'esinga Ssaabasajja Kabaka? Fe Abaganda Ssaabasajja Kabaka tumuyita Nnamunswa. Ssaabasajja Kabaka bw'abeera Nnamunswa, ekitegeeza nti ffe ng'Abaganda tuli nkuyege. Omugaso gw'enkuyege eri Nnamunswa kubugiriza Nnamunswa, si mpewo ereme kumufuuwa, wabula obulabe bwonna buleme kumutuukako. Essaawa eno Omuganda akubuuza ku kabaka we, omubuuza ombuuza ngaani, oŋŋambako ngaani? Lwaki tokola ebibyo bino ebyeno n'obyesonyiwa? Kubanga kabaka alina baganda be. Tewali mulimu gwa Muganda mukulu, naddala Omuganda omusajja, gusinga kukuuma bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Era ggwanga mujje bwevuga, ne bw'oba wabadde wapatanya olulimi nga luliko ssente nnyingi, tokkirizibwa kulima, olina kugenda mbuga kumanya gubadde. Gwanga mujje bwevuga, ne bw'oba wabadde osuubudde ebyatika oba ebyonooneka, kikuvunaanyizibwako okusooka okubireka, osooka omanye ekigudde embuga nga tonnasindika Muganda kukola bimukwatako. Tewali kikwata ku Muganda kusinga bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Bwana Katikkiro, bw'owuliranga omuntu amannya ng'ayitibwa Kikomeko, bw'aba si mubbuli, automatically abeera yeddira njovu, ng'era muzzukulu wa Mukaleekambugu ng'akabbira omuvubu. Kakati bw'owulira ebigambo ebifumutuka mu kamwa ka Kikomeko Omuganda nga byoleka obulumi n'obutali bumativu ku mbeera ya Ssaabasajja Kabaka we, nga tonnamuvuma kamanyiiro, nga tonnamubatiza linnya lya butalina mpisa, nga tonnamubatiza linnya lya kutijja, waalisoose n'ofunawo okunoonyereza okw'amangu okumala n'onoonyeza ne weebuuza nti, naye omwana ono ddala kituufu Muganda? Bw'omala okukizuula nti Muganda, ojja kuba ofunye answer y'ebibuuzo byo by'obadde weebuuza ku lwaki atijja, ku lwaki alina akamanyiiro, ku lwaki ali so inquisitive ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, lwaki anuuka ensingo okwagala okulengera ebiri eyo, lwa nsonga nti Muganda, ng'ate Omuganda yakakatibwako okukuuma obulamu bwa kabaka we. Yensonga lwaki ne mubambowa temwabeeranga mubalangira nabambejja. Abambowa baabeeranga ffe abakopi. Kaakati omukopi abuuza kyakuumidde ebbanga, ate omukkakkanako omuvuma akamanyiiro, omukkakkanako omuvuma akajjanja. Mu kifo ky'okuwuliziganya naye mu buntu, osazeewo kuvuma muvuma omugambi n'omugamba nti wuuno ali mu kuzannya ebyobufuzi ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Bwana Mayiga, bwana Katikkiro, kati nze yeekolya so azannyira byabufuzi ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Nze atagenda fuuka MP, nze sirina yadde empapula z'ekyomusanvu ezinsobozesa yadde okufuuka kansala asooka, yadde ssentebe w'ekyalo. Sirina bitabo, sirina byogera. Kati oŋŋamba otya nti nzannya ebyobufuzi mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka? Singa mbadde mugwira nga siri Muganda, oba kaalibaddeko noga nzannya ebyobufuzi. Kyokka ate ne mubagwira kati waliwo abayigira ddala okwagala Kabaka, kubanga Kabaka taata w'abantu bonna, si baana ba Buganda bokka, kubanga e Buganda ewaffe gye tusinga okusembereza abantu ab'enjawulo okuva mu kabiira ez'enjawulo. So omuntu yenna bw'ajja n'akubuuza ebikwata ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, leka kukayita kamanyiiro, ssebo ow'ekitiibwa, leka kukayita katijjo. Wuliziganya buwuliziganya naye, kubanga oli mu position ekola ng'omuzindalo okutujjira obubaka eri ng'obuleeta mu matu gaffe. Naye obuzindaalo oluusi tebubaamu manda. Lwe kazzeeko amanda ne katandika okwogera, koogera kavuma buvumi, tekoogera ebyo byakateekesaawo kukola. Owekitiibwa Katikkiro, kola bakatikkiro abatuufu kye balina okukola. Wuliziganya n'Abaganda. Otherwise Omuganda munyiivu nnyo, Omuganda mutaamuufu nnyo. Wuliziganya buwuliziganya naye, wejjeemu arrogance n'amalala ag'ekika ng'ekyawaggulu. Ka vidiyo ako kensoose okubazannyira, bano bagamba mbu tutijja, bagamba tulina akamanyiiro, naye nkugambye Omuganda tatagala nga tatamidde. Omuganda bw'alengera omukka automatically amanya waliyo omuliro. Kati akatambi nga kano kensosozannya, gwe ogenda kannyonnyola otya? Era osuubira nti Omuganda yenna alimu ku nsa asobola okusigala ng'ali comfortable n'azinga emikono bw'ati ng'alabye katambi ngaako? Nazzi kuno ewaffe mu Buganda ne guno gujjwa tetwateekangako musika nga tumuteerako muntu yazaawa oba omuntu eyazaawa, tetwamwabizanga lumbe kumuteerako musika. Omuntu afudde gwe tumanyi nti baaba Naggujja bamuziika gindi oba ali mmanju mu mimwanyi, oyo gwe twateerangako omusika era gwe twayabizanga olumbe, kubanga tuba tumaze otutegeera takyadda, tunaalabanga ku kijja kye, naye nga ye nga ye omuntu tetugenda kuddamu kumulaba. Naye omuntu azaaye tetwamuteerangako musika era tetwamwabizanga lumbe, lwa nsonga nti muba mukyayinza okubaawo n'azaawuka, kuba tubirabyeko wanyi nti omuntu yabula emyaka 30 emabega azaawuse, omuntu yabula emyaka 50 emabega azaawuse. Yensonga lwaki Abaganda baateekawo olugero olugamba nti ozaayanga n'otafiisa, kubanga afiisizza talina ssuubi lya kuddamu kulabako, kyokka ate azaayisizza wakyaliwo omukisa gw'amaanyi nnyo okusobola okuddamu okutunula ku baazaawo oba aliba ali awo nga bakomyewo nga beevudde gye baazaayira nga bazaawuse. Ensonga lwaki Omuganda tayabiza lumbe muntu azaawuse oba muntu azaaye. Kakati ku mbeera eno Omuganda agamba njagala kabaka wange. Eno alaba Omulangira ava mu lulyo lwa kabaka lwa Ssekabaka Mwanga gwe bayita Nakibinge Kimbugwe nga bali mu kumutikkira ku lusozi olumu lwe bayita Waluso, mbu ye kabaka wa Buganda omutuufu. Ne kino mwagala tukitwale lightly, mwagala tukirabe ng'ekitaliiwo. Tutya ne tugamba tebabanga bali mu kututeekateeka nga Nnamunswa yayita mudda, kubanga ono omuntu y'omu we balaga nti batikkidde azze ebbanga ddene ng'akolokota Ssaabasajja Kabaka, abaddewo ebbanga ddene nga kkakkanya Ssaabasajja Kabaka, ng'era atugamba nti si ye kabaka wa Buganda omutuufu, mbu ye kabaka wa Buganda omutuufu. Ekiyinula ennyana kiva mu kibeere. Olwaleero omutanda Omuganda tamulabako, ate alaba waliwo eno abagenze ku lusozi ewa Luso mbu babatikkidde nga bakabaka ba Buganda. Still osigale ng'osuubira Omuganda okusigala ng'akyali wa mpisa, ng'osigale Omuganda okusigala ng'akyabutisa amatama, osigale okulaba Omuganda, osuubire okulaba Omuganda obutabaako nakyabuuza. Si buli musajja musirise nti abeera musajja, oba tekitegeeza nti obusirise kyekitegeeza empisa. Oluusi obeera Ssekibotte. Mayiga, fere tuli ba Ssekibotte, ate bwe twogera si butaba na mpisa, naye tetwagala kufuuka ba Ssekibotte batugambe nti obubonero bwonna obw'olumba olwatwala kabaka twabulaba, naye batubuuze mwakolawo ki nga mmwe Abaganda. Kaakati Abaganda, buli wooli weenyweze nnyo, yongera okunywera, weesibye ekimyonywere, weekwatekwate, weekuŋŋaanye. Waaliba nga waliwo amawulire agakyasinze okubeera amabi eri Obuganda aganaatera okulangirirwa mu Buganda. Ebintu nga bino ebitandika ffenna bitutiisa, ffenna bitumalamu amaanyi. Naye njagala okutegeezaako ku muvubuka oyo eyeeyita Omulangira, Omulangira Nakibinge Kimbugwe, olutalo lw'owalampa togenda kusobola kumalako nalwo. Nkiddamu, olutalo lw'owalampa togenda kusobola kumalako nalwo. Bw'oba walidde ssente za Museveni, lya kuta bajjagala kuba empiyi, naye nga weggalidde, tojjanga eno mu public. Tofuuka atuteekateeka okwetegekera amawulire ag'entiisa, kyokka ate ne mukuuma ddamula atugamba essaawa eno temubuuza, temulina kyemulina kubaako ne kyemubuuza. Mubuuzanga baani? Naye ng'oyinza okutubuuza, tubuuzanga baani ku bino bye tuli mu kulengera olunaku olwaleero, ku bino bye tuli mu kulaba olunaku olwaleero? Omuvubuka amaze ebbanga nga gamulangira, ng'era mulangira kituufu, ava mu Ssekabaka Mwanga, mbu ye kabaka wa Buganda omutuufu. Ono si ye mutuufu. Ssaabasajja Kabaka essaawa tetumulengerako, ate wano batulaga bali mu kusumikira. Tusirike busirisi? Mwagala tukitwale nti kirirayite nga waliwo n'omu eyajja n'atugamba nti Ssaabasajja eyeeyita taata w'Abaganda, twakava mu yeeyita taata w'Abaganda, kati ate tuli ku mbeera etulaga omusika wa Ssaabasajja Kabaka. Tusigale nga tutebenkedde, ng'amannyo gatuli ku ngulu, nga twasama bwasami, nga tusirise busirisi paka ku muntu asembayo? Tetugenda kubeera bassekibotte. Bwana Katikkiro, nakusabye oyiga okuwuliziganya n'Abaganda. Kati ne kino kyongedde okuwanika emitima gy'Abaganda, kyokka era still Abaganda buli weboogera obalaba nga abataliimu nsa, basigale nga basirise busirisi. Ssebo wekitiibwa Katikkiro, ku mbeera ng'eno gye tulimu, asirise nga ggwe y'abataliimu nsa, wabula Omuganda alimu ensa, kubanga Abaganda okuva edda nedda twabanga balwanyi. Yajjanga enguli kipanda, yalwanyisanga muli omulwanya muli. Kakati ebbanga eryonna tutambulira mu lulyo olukuuma kabaka oba olubugiriza kabaka. Ffe bazzukulu baabwe obitugobako nti mubireke, gavumenti erina okumukuuma. Yes, tukkiriza gavumenti erina okumukuuma, naye teweerabira nti waliwo gavumenti eyaleseeko ku kabaka. Kakati Omuganda buli lwajjukiramu ebyatuuka ku Muteesa nga yattibwa gavumenti, gw'oyagala okumukakasa nti kabaka waaba mu mikono gya gavumenti abeera safe ng'akulembera gavumenti yatusuubizaako olunaku lumu nti "I will crush you." Ffe nga Abaganda, ffe nga Abaganda, "I will crush you." Naye nga essaawa eno Ssaabasajja Kabaka tetumulaba, osigale ng'otakijuliza gavumenti eyatuwoninga nga tene gye yaddira mu bigere yali ekozeko ku kikolobero ekyaleka Obuganda ettayo ziraka. Akuuma magye, akuuma mmundu, mumuveeko, ali bulungi. Mumubuuzanga baani? Wekyogamba oyo amukuuma, oba gwolowooza nti amukuuma amwagala okusinga ffe bamukuumira, oba olowooza amukuuma lwakuba amwagala, oba amukuuma lwakuba ffe tujja muquestioninga nga talina byakutuddamu? Kakati babuuza Abaganda abaagala ennyo kabaka waabwe ali atya? Obazza mu siyaasa, annabyabufuzi baagala kusa kati zannyo ebyobufuzi ku Ssaabasajja Kabaka. Olwonfuuke ki? Nze yeekolera, olwonfuuke ki? Wuliziganya n'Abaganda, vaayo nnyonnyola Abaganda ku mbeera y'omutanda waabwe, vaayo ogamba Abaganda ku bulamu bw'omutanda waabwe. Bwe kiba kisoboka nga musobola obbalaga ku mutanda waabwe, oba omutanda waabwe bw'aba asobola okuwuliziganyako nabo, awuliziganyeeko nabo. Nakugambye nti ffe mukwano gwe gututta ng'Abaganda tulina omukwano mungi, ate tuli sensitive nnyo ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Ate ne Ssaabasajja Kabaka kyemmanyi, ayagala abamwagala. Mwagalwa ki atayagala bamwagalwa bamwagala? Mwagalwa ki atayagala kuwuliziganya nabamwagala? Abaganda mubawe omukisa okubakkakkanya emitima, kubanga gyewanise ne kano akatambi akasoose kwogera kinene, kwogera kinene. Mayiga, vaayo obuulire Abaganda ku ki ekigenda mu maaso embuga, kubanga wateekebwawo ng'omuzindaalo oba ng'omutambuza w'amabaluwa okugajja mu bakopi ng'ogatwala embuga, oba okugajja embuga ng'ogatwala mu bakopi. Kola omulimu gwe. Obwakatikkiro tekitegeeza bugombe obwo mwotambulira, tekitegeeza zino suuti ze mwambala ne musibirako amataaya galinga ennimi z'embwa. Tekitegeeza kwogereranga bwogerezi mu mikolo, mulime emmwanyi, mulime emmwanyi. Ze twalima gwe wasooka ozitujjukiza, oba ffe tutakimanyi nti emmwanyi ye yatuweerera? Emba olwo abadde Katikkiro bwajjana, mulime emmwanyi, mulime emmwanyi nenanansi. Tubimanyi, tobitugamba, tubimanyi. Bw'omaze obitugamba, tubirimye, then amakula tugenda kugatwalirangaani? Kubanga amakula gye tulina okugatwala situmanyi oba ali safe oba ali bulungi. Ate bwe tubanjako otujuliriza, alina abaana be, alina be bamulimira, oba ffe twamulimira nga ne tutwala amakula ewa Ssaabasajja Kabaka. Kali bweŋŋamba nti tetumuvunanyizibwa kututwala gaaki? Kabaka's birthday run yeetabwamu Abaganda bonna. Gwe sooka weebuze lwaki teyeetabwamu Balangira n'Abambejja, kubanga be bannannyini Kabaka. Wuliziganya n'Abaganda, Mayiga, wuliziganya n'Abaganda, otherwise Abaganda beeraliikirivu. Ate Omuganda omutuufu omumanyi ng'anyiiza. Bano obatenda butaba na mpisa, naye bw'onoofuna ate ku banyiivu kijja kubeera kirala nnyo. Nze ekyo nkikubuulidde, wuliziganya n'Abaganda. Nina akatambi ke ŋŋenda okubalekera akoono gaayi gwe baatikkidde ng'era ali ku Ssaabasajja Kabaka akolokota ssebo, amuyita na Mutebi. Mukawulirize bulungi era mweyongere okweraliikirira. Musituke tulwane. Mutebi Donald Mwenda Mutebi, kabaka waabwe, engeri gyali namba 7 mu NRA, not NRM, NRA, afuna omusaala ogwamutegekebwako nga cultural leader oba traditional leader. Ba actually babawadde kati babawa 60 million. Babawa 60 million. Tebagiwandiise leero. Kabaka yasayininga endagaano nga traditional leader ne President Museveni, yakibagambye recently, kuba ne Mutebi yabadde mu lubiri n'agamba talina buyinza, babawa byoya bya nswa. Batuggyeko akajanja. Abo bennyini Abaganda baali NRA yali namba ki? Namba 7, era afuna omusaala gutuukira mu Tropical African Bank. Kakati baali badde beebuuza, baali badde babuuza nga nti kabaka waffe tukiwulidde ogamba tebakuwa buyinza, bakuwa byoya byanswa bulijjo gwoni after 30 years. Bwe babyogedde nnyo, President Museveni yabaanukudde n'abagamba, era ye endagaano eviirako Dani Muliika ng'ali Mmengo, abagamba kabaka waffe bamutegekera batya omusaala. Ekyo kiri mu buwandiike mu 8, endagaano ze bakola mu ca. Ekirala, bwe kiba nga emmotoka zatambuliramu za President Museveni, amagye agamukuuma gage. Kati ate bo nga tebasonanga ku mmotoka, tebasalangawo nakuuma kabaka waabwe, tabamanyi yabejjako. Kati kati banoonya. Bamubanjaani? Bamubuuzaani? Gwogamba otya amuwa amagye agamukuuma okuva lwe yajja kuba ba iso basooka omumukuuma ng'asula Nakasere wajjuka Kasabbanda, nga ba iso bwe bamukuuma, n'amala n'asaba amagye ne bagamuwa. Kati gwe atamukuuma nga kweyadde olunaku olumu ng'amagye ge gamukuuma mukaza President Museveni, omubanjaani? Kati abambo abalina omukuuma baalagawa? Abambo batabeesiga, kubanga batukugambye yajja nga traditional leader, not kabaka of Buganda. Obwakabaka bwa Buganda bunene, bulina kuba na kabaka, not traditional leader. Mutebi yava e Bungereza nga amanyi Oluzungu. Bwe yali bakola endagaano za ca, yali tamanyi kye baita cultural leader na king oba traditional leader na king, tabyawula. Genda maaso. Kati Junior, wamma bakugenda empola. Tabakutiisatiisa, oli abagamba bamuwa byoya bya nswa, si kabaka. Kati ye mwennyini yagamba talina buyinza. Talina buyinza, era n'agamba nti oba temutuwa buyinza, mutuwe federo. Ne President Museveni n'avaayo n'abagamba ffe twakola endagaano mu ca, twabaleeta nga ba traditional leader. Endagaano yaliwo kati President Museveni ne Katendo wa Ebonies ne Mutebi yagisaako omukono we baalibuuliza. Naye abasinga okubanja kabaka be NUP. Anti ekiriwo kiri bwekiti, Lumbu alina ekintu kyakola abantu kye batamanyi. Bw'amanyi bwafunako ka info nti kabaka afulumye ebweru wa Uganda, ng'olwo agamba kabaka yafulumye, basindise gundi ne gundi ne gundi bamuttireyo. Kati kabaka bw'akomawo ng'agamba mulaba singa sakyogerako baali mutiddeyo. Junior, tubeere ng'abantu abakulu n'abali kuno. Pulezidenti Museveni muntu gw'atasobola kutta ye Mutebi, kuba gambye nti emmotoka yazimuwa zatambuliramu. Abaganda baali bagwidde Mutebi oyo amubanja, ati amugwidde yadde esati n'agimuwa omusaala. Nkuwulidde nyene gye gutuukira, sigambye mu UCB, gutuukira mu Tropical African Bank nga bamusasula, kubanga namba 7 mu NRA, not NRM. Abo abanuupu abatuyombesa mbu baagala kabaka n'ekirala. Naffe tubanja ani pulezidenti waabwe Kyagulanyi ettaka lyaffe fe abeddira envubu essiga lya Nkambo Kasoma awali biiki ya Bobi Wine. Eyo biiki eri ku ttaka lyaffe nga we baagimuwa nga bagibbye Mengo nga bagipalapalanyiza nga batuta ettaka lyaffe ery'ekika. Teboogera mbu balumirirwa Kabaka. Obwakabaka kyeki? Bobi Wine yagambye, Bobi Wine yagambye we bamubuuziza nagamba mbu tubuuze Mayiga. Kimulekawo. Ab'ekika ky'envubu tudaaga, tetulina na businziiro bwaffe obw'essiga lya Nkambo Kasoma. Ekivubu yonna babbayo, kikyayogera. Jini, abo abatijja si Baganda. Ffe tuli Baganda. Mutebi atukuwa, Kabaka atukuwa, si Baganda, naye tebamanyi byamunda. Balwano bagita parapase. Kati we baddamu okuvuma nze ndi ku stand. Kati babuulire amazima, Mutebi ali Kenya. Bagende bamuno. Aliwa? Ali Kenya. Babuulire amazima, Kabaka Ronald Muwenda Mutebi nga bamuyita ali Kenya. Bakinoonyerezeeko. Kyobulaba nga abaana be bo bali free, batamiira, bazanya, badduka misinde, bali byabwe. Bo bacommunicate ne tata amanyi gyali. Bwe banadda ku byalumbuye mbu Kabaka bamuwambye, olumbuye anoonya bamugoberera, yayogera bamuwambye kuba baagala abantu batekewo okwekalakasa mbu ensi teri agenda kwekalakasa. Oli ali Kenya, bakubire Raila Odinga esimu bamubuuze. Wama Junior, bye. Bannange. Bwe tubimanyi kati bebuuze. Sooka oveeko. Ii, maama, nze muteesiteesi wa pulogulaamu eno. Ah, anjagaliza byonjagaliza era nze moderator. Ah, ebirowoozo by'owulidde si byange, wabula olw'abateesa. Those